Amanya Nafu Mashamil, Nanzo Muku Vitabi Mukamufka NRM, Chifotumba Kumchalo wa Kampala. Sanyo kumcha zaku kumpeoza Delta TV. Joku cha zaku Delta TV chizo kuwache kusanyo sizane inga tuna wa kufuna sanyo ngabo wa Dori Subi. Echama zimasiri msanyifu. Kubanga, fenga wafubuka tuzidenga tuweta wa politics. Echituleta ukula wange dohozi ya fedi ulirwa wa gureli. Nukula wange tusitula abantu wa fene. Kati umwala angaze wemvayo, nzije, gezeko ukula wange nchuu sembera za abantu wange. Atene banchangira mkamiufu ake chivina. Chindu miradane chinda gante chivina. Uvoli yao chinzo kubanga cha baruganda abakona ave mikwano. Echivino chimazima miyake mika? Ebanga lyonna. Aniye chikuagaza sasa. Umani chechivine chilimbo inza. Kateri mtu wainza kuagaza chintu. Wabulo kubanti, tuagala ukula wanga tuweleze guanga la fetu. Ino kuwa wanga tu participating, direct nga tela tukuatagani ya wamu nechivine chilimbo inza. Ukula wanga tuusa services kubanti wafu. Chogamba buli omu, echivine chilimbo inza. Chimuka kata kuku chagala kubanga. Wate kuku waluwe ya kuispiringa. Mwira bo inzo kubango ina timu yompira joe ya gala. Nuka anze henu oye ya njagaza Arsenal. Wabagundi ya njagaza klabu weti. Ani ya kuagasi HVina chibu? HVina, sija kugamanti. Mwanyibi na mwibwa hawa wikudisayo notari kano kwejusa. Walatani kano kwe kukula. Kundi notari yampaliliza. Yansika asika nyanga. Jatu gendenu. Wakati ya wabiensa anzeyo. Tewali mtu ainza kuagasi sachintunga kweto chilinamu interest. Wabula chenyizo kugamba nti fenga abavubuka abazze nga tutambulia mulembe guno gwenyine ogwa ekibiina kya NRM ekiri mu buyinza. Engeri yokka gye ndabye era gye nkuze nga ndaba nti bwe mba njagala okulaba nga ntusa services ku bantu bange nina kwekwata ku kibiina ekyo kyennyini ekiri mu buyinza okulaba nga nsobola okugyayo kiri kye kiteerayo abantu bafe okulaba nga nkituusa paka wansi ku grassroots. Ensonga lwaki ebbanga lyonna nze nga ntambula n'ekibiina ekyo paka na kati. Wiwawe vya avude yote vya nsanyusiza paka na kati. Siri mo mativu. Elafu ina nembozi wa no producer ajakubaji tuwe likonti te tuli wa mativu. Mwarua wa kutevi pande vyo. Obutani mo mativu. Buwa avude kuchi. Kubanga mkaluu konoba mkufuganya. Kagulele mpira, kagulele mzanyo. Oyimi romani waluwe muanguzi na wangu. Wazio chimanyi mjia kuwa muanguzi. Wazio chimanyi nti waluwe kuwangua. Ichunduza nachoka wadu chimanyi. Machazi nti njagala kuwangula nera nyiza no kuwangula echa mazima era nga bogamentu obo ogenda okwetaba mu kifo kyonna ekirelective oyina okusubira ebintu bibiri okuwangula oba okuwangula naye mu mbeera ng'ene kyabaddewo echa mazima nze nawangudde Ramazi mugajja ugujulizo ati wano ndi mukogera nenga facts weziri kubanga webade balonda twa receiving che twitter DR forms. DR forms ezo buli polling agent ya badali nanga kuliko n'omwendo gwa balonzi abakulonze kuba kamifu kaandika mugongo. Na ye ekyewuunyisa kuba media houses zakavalinze Kampala yenna. Ngojeko media houses okwogera nti bannange Shamimu Nanfuma atwalaganya. N'obujulizo bulabira ku DR forms zo receive ngokuva kuba polling agents bo bonna bonna. Naye kyasinze okunneewuunyisa nti Max zebata sorry obululu obwa enamba yabalozi jibatadde ku DR forms nti Shamim jiafunye mu Kampala yenna ngatenze DR zenna zina muwendo mulale kyanditedde okukakasa nti obubbi bwabadde bungi nnyo n'okuba okwongera okundaga nti ekifo kino we wawo batukkiriza tugende twetabe mu race eyo naye nga baeka balina omuntu waabwe baagala okukola ki okuyisaawo bani ab'ekibiina kubanga bwe kibanga ekibiina nawe oli wa kibiina toli waabwe. Tuli wawe na kugamba bali mu Electoral Commission betuita bali registrars kubanga kino ekintu bwe kitunamu ndabya danga bali registrars abali ku district level bekubanye okukyusa kyusa results eza abantu bonna na wata banzenze ka buli muntu alina okwemulugunya registrar ku district level bo vunana gwe bo labanti be bayisinze okuleta obino so saka chiko akebyo okulonda kubanga abasinga be mulugunye likachiko ebyo okulonda ntika koze mibyo jyo. Gugamba wa registrar at district level. Ante aba registrars balira kachiko kebio kulonda. Kupaka tifenga, nzengo mbako mchala, baba deba tulonda Kampala yenna. Na yenga result sezi vayo mwuri division. District registrar wa division ya declaring for his or her district. Oshitegele. Yeah, yeah. Na ye, echa sinzo kuneo njisa, result siza division ezimu echa mazimazasula. Wabula nategela kono kutegela kuna kore, nengeza kwa kubuza, rachi. Division emu ya Ghana ba agency ba femunda. Ugambi otia?
division ezimu yes ozimanyo nebagestra bayo bamanyo tenyiza no kugamba nti safu na na declaration form is a division yes division ziri mekezi kola kabezi tano ziri tano ezenya ke wazifuna Sazifuna. Wafuna ko yemu ate emu ne bagisindi ko lunako region nga batulonda lwakuna kubaba agents abafa abaino kubera mutali center abangi tebakirizwa kuyingira ku accessing that information wafune emu atenga tebakiriza nane emu bagisindise busindisi atenga yemu registrar owalubaga division ya declaringa same date same time atena mana declaringa for the whole of Kampala zone 5 gayazogirira gayazogirira Dr. TV zengabwe na batuline Shamimu Nanfuma omubaka ayagala okufuka omubaka owabakyalo obabadde ayagala oko katono jja obanamunigina babwe ngama nti abadde asubirwa okujjanga omubaka wabakyala Kampala kitegeeza tokya asubirwa kubanga bakuwangula lwokuba oyagala nnyo ekibiina toli patriotic olw'omutima gw'ekibiina okkirize yakuwangudde n'osigala n'otajja wabonnamunigina y'ensonga lwaki batugambye nti buli alina okwemulugunya asubmitting a petition era wenjogerera essaawa zino ekyo kye nakoze nga ndaga obutali bumativu mu results ezakoze ki ezazze ate abantu bange nze kuba najja kusavinga ggwanga lyange n'abantu bange abantu abasinga bekalakasiza nga boogambye nti walabye ebifaananyi mu divisions ezimu bakyekalakaasa kubanga si bamativu nabo omanyi ekibiina nga bw'olaba nti kirina kukiyimiridde era omuli patriotism democracy naye akamyufu kano temu abaddemu bwenkanya kye kituufu abantu tebaabalese kulonda oyo gwe bawulira gwe baagala abasavinge bo baayagadde okuyisawo gwe bawulira nti gwe bakola ki gwe baagala ku kifo ekyo kyennyini ku kaadi eyo bo abakulu mu kibiina abaregistra oba abalonzi baayagadde oyisawo omuntu gwe balooza nti gwe baagala abakulembe kye nkugambye nti kye nazudde nga ndi mu kibiina kino era ng'ebbanga lyonna nkibaddemu kirimu okwegwaniza n'okugamba nti ekifo bagenda otuteeka mu kamyufu nga bo bamanyi nti balina gwe baagala olwedde okukola ki okubeera ku kifo ekyo y'ensonga lwaki walabye ng'emivuyo mingi DR forms ezijja ezimu bazisayiningiza omuntu omu weewunya DR form eno sayiningibwako abantu abasatu lwaki yasayiningiddwa omuntu omu omuntu y'omu nga yalinga presiding officer omulala yalinga agent wa opponent omulala yalinga agent wange ng'ate nze ba agent abange bonna mbamanyi eno mu kamyufu temwabaddemu babiri mwekka twabadde babiri mwadde babiri kujjako nga tebafollowing lwaki olowooza abadde baagaliza oyo nkugambye ekibiina bwe ntunula kirimu okwegwaniza kungi nti kya mwana kati birabika byafuse bya mwana wa gundi kati mulemu tudde n'emboozi eyo tetuli bamativu Dr. TV zenga bwe ndaba nja kusaba producer atuwe emboozi eyo ya tetuli bamativu tukomewo Etieno bannakibiina ki NRM bayoleseza effujjo mu kamyufu k'ekibiina kyabwe nga balwanagana ssaako okweyogerera ebisongovu. Abantu abasinga tebakkiriziganyiza na byavudde mu kulonda ng'era olwaleero akulira akakiiko k'ebyokulonda mu NRM Dr. Tango Odoyi abadde alina ensonga z'agenda okulambula eri bannamawulire ku kitebe kyabwe ekya Ddondo wabula n'asazaamu olukuŋŋaana luno olw'ensonga ez'enjawulo. Mu bufu bwe bumu olwaleero abagizi ba Shamimu Nanfuka nguno eyawangudde Farida Nambi bavudde mu mbeera ne beekalakaasa nga bakutte ebipande nga balaga obutale bumativu bwabwe eri akakiiko k'ebyokulonda mu NRM olw'emivuyo egyeyolekedde mu kalulu kano. Bano abakolera mu katale ke Bwayise babadde batabuse nga bagamba nti wabaddewo okukyanga obululu olw'ensonga nti Farida Nambi muwala wa Haji Isa Kigongo ng'ono ye mumyuka wa ssentebe wa NRM mu Uganda. Bano baagala Dr. Tango Odoyi ng'ono yakulira akakiiko k'ebyokulonda mu NRM addemu ategeka akalulu akalala akamazima n'obwenkanya nga talina kyekubiira. Oh,
oyo mchalo kwa bakaro kulangiria suwa eni ale mu atia mukale zenja uro atia mukale ono kwa tumanyi atulwani lide akatele kano akatele kano bali bakatwara mama unatubele te wo sente abefula mbasa o sente choja kashikete kulikondi banyo ndekate kayoko cha katale kano oreso nga bala natukozechi tupunya abalu wanizi baka wachikolenga kwa kupaka yadi Atawali yoyoka wecho, yonkola ya abwe. Oluvanyuma Shamimu Nanfuka atuse mchifo kino. Na yogira kiri ya balonzi be, elena basaba okukakana. Wabula Shamimu alabudda kuli akakiiko k'ebyokulonda okubeera omwegendereza. Ng'alangirira omuwanguzi w'akalulu omutuufu. Ng'era singa alemererwa okumulangirira wakuvayo yesimba okubanda munigina. Echo, nkugambe kyonna nga bwe nkugaye munaku musanvu. Enteekateeka yange ngenda kujibabulira nga bweri. Naye nga siri musanyufu siri mumativu na ne primaries nga bwezabadde ze NRM. Obubbi bungi obuli mu NRM. Naye oyagala kuyisaawo omwana olw'okubanga NRM baagala okugifuula ya eyensikirano. Kuba ekyamazima kino kyandaze nti nno baagala kulaga nti ekibiina kyaffe kyafuuse kya Bwakabaka. Byansikirano ffe abatalina bwogerero tetulina kwe tugenda kubaako ki mu ofiisi n'emu. Zisiri mumativu era siri musanyufu njagala akalulu kombako omukyala wekiba kisoboka tukaddemu. Shamimu era tunnyonnyodde engeri akalulu kano gye kakukusiddwamu oluvannyuma lw'okukizuula nti ye yabadde awangudde. Abantu bonna ne DR forms ze nafunye n'abantu abadde ku ground baalaze nga nze nkola ki nga nze abantu basimbye ku layini yange nga wenina obululu 12 ayinawo obululu 2 oba 5 ne DR ze nafunye. Nicholas Nduga yabadde ku Radio TV ya Masukuru. Ezimu ku constituency nejebere otutannamanya byavaayo mu kalukano nani yakawangula mwe muli ya Kampala omubaka omukyala anakiikira Kampala anakwatira bendera ekibiina ki National Resistance Movement mu kulonda okwabonna okwa 2022 mugumu mu studios tuline Shamimu Nanfuma omu kwabadde mu kamyufu tannalangirirwa nti yawangudde kitegeeza si yawangudde. Atina fete tuina buyinza bulangirira kubanga nebi avuddemu tetuna bimanyi. Ya tugama division zinya kuzo tebana bakumanya byavuddeyo nemu mwabaddemu amantamutamu. Shamimu ekibiina kya National Resistance Movement ogamye okibaddemu lube okuva bwe wategeera ebyobufuzi. Lwakuba wekisizza oba wakisizza omuntu eyakwagazisa ekibiina kino. Gotuka mu story ba mu mbuzi gabe tujira bino uwanjaga nto ina bwogerero oyingira otye kibina noja ne mukaluluka acho ngo okimanye to ina bwogerero ovumu wali obujjawa era amanyigo wali wesigame ku kyo kujja mukaluke wali omanyi to ina mu bwogerero kakati twayogedde ku democracy nze okujja mukaluluka no si sazu kusebuzu kusine ntandika kujja mukaluluka ndude banga nga nzija ntambulira mu bantu nga ntambulira mu Kampala mu kibiina kyange kya Kampala informal sector. Ekibiina ekyo lwaki nkiyita informal sector? Abantu baffe abasinga abawangalira mu Kampala be bakola emirimu gyabwe gya bulijjo be bantu b'obulijjo ba bulijjo abantu ng'aba boda boda bamufuna mpola yes nga nkolagana n'abantu bangi mu butale obw'enjawulo mu Kampala kakati bombuza amanyi ga Shamimu galiwa ekitufu amanyi ga ngali mu bantu yensonga lwaki walabye nti era be basinze okujjumbira okujja okulonda Nanfuma Shamimu era yensonga lwaki olaba n'okwekalakasa kwolaba abasinzira bali be bantu baffe abaabulijjo basinzira mu butale tonalabayo bano bantu be tuyita fomu nga beekalakasa wabula abantu bange abo benze nga mpangaliramu be bazze nga beekalakasa olw'obutali bumativu na results ezavuddeyo. Kakati nze sina we nasinzize okujjako abantu bange olw'okuba nti nina ennyonta eyagala okugezaako okulaba nga ntumbula embeera z'abantu abo kyekyandeeta. Ffe tulowooza nti owoogerera obusinga ssentebe w'ekibiina yabadde akibazannyidde kale oba nga akikuzannyidde bwe yakkiriza n'abatali mu nkalala okulonda ekyo kiina bwe kyakosezza ebyavudde mu kamyufu konna okutolebwanga lonna ekyamazima ekyo kyakosezza nnyo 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 akalulu nti ne bannaffe batannalonda nga bammeeya ne ba councillors nabo beeraliikirivu kubanga nze bwe mba mbadde ntambula nga sinoonya kalulu ka bonna okusooka nga nnoonya ka kibiina kyange mbadde ntambulira mu bantu aba yero be tuyita abali mu yero books ontegeera bulungi okunoonya primaries za NRM tubadde tetunoonya kalulu mu bantu bonna abalonzi tubadde tunoonya kalulu mu bantu ab'ebitabo byokka ebya yero ze nkungaana ze mbadde nkuba
nga making sure nti abantu betambulya mbe batufu abakola ki abalonda ne kasta president yagambye nti natali mu register alonde chovola ban line rakwechi simayo ba mwa capture nzao wali wana abwana obuto emyaka musanvu myaka 10 baba demu line nga balonda line yawo yenakawa ye machindye ye baba demu kawempe ne mu byalo wali one ifana yode bita ku Facebook ngira basakolinga ngira bagamba mujoga abana nga bali mu line nga bali mu line abana president yagambye natali mu register akoleshi alonde kati chat kosezo rinsonga fetu bade tunonyeza akalu abana abo kakaso chanti bade ba mchala nambi baze loko nayo bakulo bakubida akalu lokakaso chanti bade ba mchala nambi nkugambe abantu abasi ebifana ebyatambudde ebisinga jukira kamifu kabadde mu Uganda na kati so wana omukogera nti nabona balonde sfokasinze ku Kampala ifika ne bitundu ebirala era bifana nye wedde ebitambula ebisinga ebimusi nabyo si bya Kampala ne nkugamba nti kyakosezza nnyo akamyufu kufa abantu abadde banonya akalulu mu bantu bokka abayiru kubanga twapati nze ndio mko participating mu kuandisa kubiriza abantu bafogenda okwewandisa kakati mwembanga exercise yo najirimu ninkubiza abantu afana imugene mwewandise kubanga ekibina kya fera nga tukimanyi bulungi nti NRM okuyita mu kamyufu ina kutambulya mu bantu bali mu bitabo byokka kati obuzibu bwazze nga na buli omu atali mu register alonze chechera likiza na balaba tanagaina mkalulu wapo wale ifano nyivye twala byao ndo za producer ajabitu wa minister Lukutana yatuse no kwati balira abadde mu court ne bamuzaye kwa limanda kacheka ku misango jokwa joko ya bisobubye mundu bo bitunulira producer simanyo bana abituwa na ye tusiga twebuza abalinga abo nawo abakuwangu debwe mu lugunyanti bakunyaze amanyi bagajjawa kwa ulimu na chibina, bali na huba na chibina. Amanyi baga jagu, yota sora gaja. Ngawe nakugambye nti chibina. Ze mkutunulo kwange kati nalabye nti cha chirimu okwegwaniza kunji. Chibina kwa mtani so chila bila mgaru vingi endala kubanga, kati. Kubanga sirimu mativu. Kubase ngawa wabade uo wengkanya. Echa mazima. Tebayi nza kudina inga access. Ku information yavudde mu division zendala ate gwe nondetera olupapulo declaring olinti kati ye flag bearer nga ne sentebe we electoral commission tanaba kulangirira nganze tompadde information buli kimu nga bwe kyatambudde nti eno wafunye obululu bwe buti wano bwe buti kubanga abantu bange abasinga babagoba yo mutali centers akalulu katambula bulungi we kacyankalanidde mutali centers za divisions zonna mu Kampala katambudde bulungi kyotegeeza katambudde bulungi abalonzi kuba kalulu kakampala okatula temu abadde mivuyo nga gye abadde mu bitundu birala ebyeggwanga akakampala kabaddemu emirembe ebyerubaga babirabi bogamba nti kakampala tukonate kabadde mu vivi erubaga netindiebwa naye yawanguddwa minisita Betkan emivuyo njogera ku mivuyo nga olabe kati oyogedde ku lukuntana bwe bakubye abantu amasasi mu Kampala tewabadde mivuyo egyo emivuyo egyadde mu Kampala kwe kwabadde okukyusa results z'aba candidates nejo na mivuyo kubanga oli akyusa results n'okugaba sente jo mivuyo walwa yaladde agaba owetaano etaano obupya zinabulabyeko ekyo najo mivuyo aba kutesa si sente tetumanya oba nawe seri wazigabyeko inzoga sente uli akusinga businzi nefe natugaba nze sigula bantu chovola ba era kubimbye madinge ndokogera ne katika nchogere kati kubango chiri bantu mu bantu abaguze omulonzi bo mugula kitegeeza bomala okuyitamu tojja kumusavingo lw'ensonga ujja kugamba gwe nakusasula akalulu kona kakola ki nakasasula y'ensonga lwaki ne baregistrars abamu we babadde batusaba sente bakulangirire balangirire nga gwe owangudde naye ng'okulangirira leeta sente bw'otaziwaayo nga bayisaawo omulala ekyo tekyabadde kunze tekyabadde ku nze kabula ne bakandidates abala ye complaint yemu gye balina kyamimu okakasa eri wa registra ababadde bakusaba sente bakulangirire ekyo nkikakasiza ddala naye olw'okuba nti okwemulugunya kange nakutaddeyo ate nga kulina okubeeraku evidence ebyo byenja okwanja mu kakiiko aka NRM nze nga bwe ndaba omuseeseetuko gwe tulimu gwa kulaba nga lwetawo enkyukakyuka mu bukulembeze naye abasinze okwogera enkyukakyuka bavubuka twebuuza
abavubuka mu nkyukakyuka z'obukulembeze nga balabika bonna babasuula ttali. Twatunula mu sseeka abaali beesimbyewo ku mitendo egy'enjawulo bonna babasuula ttali. Bw'otunula akamifo akabaddewo era abavubuka nga Shamimu era bali ttali. Naye katuwumulemu tudde program nze nga bwe ndaba.